Abasessaloniika Essuula 4. Abooluganda, mwatuyigirako nga bwe musaana okubeera, mulyoke musanyuse Katonda, era bwe mutyo bwe mubadde mukola. Kale kaakano eky'enkomerero, tubeegayirira era tubabuulirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mukole bwe mutyo n'okusingawo, kubanga mumanyi ebiragiro bye twabawa ku bwa Mukama waffe Yesu nga bwe biri. Katonda ky'abaagaza kwe kuba abatukuvu, mwewala obwenzi. Buli omu mu mmwe ateekwa okumanya okufuganga omubiri gwe mu butukuvu n'okugussangamu ekitiibwa. Temufugibwanga kwegomba kwa mubiri ng'abantu ab'ensi abatamanyi Katonda bwe bakola. Mu nsonga eno waleme kubaawo akola ebirumya munne wadde okumutwalako ekikye, kubanga Mukama awoolera eggwanga olw'ebyo byonna. Ebyo byonna twabibalabulamu era twabibategeeza dda. Katonda teyatuyitira bugwagwa, wabula yatuyitira butukuvu. N'olwekyo buli anyooma ekyo aba tanyoomye muntu, wabula aba anyoomye Katonda abawa mmwe Mwoyo Omutuukirivu we. Naye ebikwata ku kwagalana, abooluganda, seetaaga kubiwawandiikira, kubanga mmwe mwennyini Katonda yabayigiriza okwagalana. Era bwe mutyo bwe mukola mu booluganda bonna abali mu Makedoniya yonna. Kale baganda baffe, tubeegayirira mukolenga bwe mutyo n'okusingawo. Munyiikirenga okuba mu ddembe, mukolenga emirimu gyammwe nga mukola n'emikono gyammwe nga bwe twabagamba. Olwo abatakkiriza banaabasangamu ekitiibwa, era muneemaliriranga mu bye mwetaaga. Abooluganda, twagala mumanye ebikwata ku abo abaafa, muleme kunakuwalanga abantu abalala abatalina ssuubi. Tukkiriza nti Yesu yafa n'azuukira, era bwe kiriba ne kw'abo abaafa nga bakkiriza Yesu. Katonda alibakomyawo wamu ne Yesu. Tubategeeza ekyo Mukama waffe kye yagamba nti ye Mukama waffe bw'alijja, ffe abalamu tetulisooka abo abaafa. Mukama waffe yennyini alikka ng'ava mu ggulu, ekirangiriro nga kirangirirwa, eddoboozi lya Ssabamalayika nga liwulirwa, era n'ekkondeere lya Katonda nga livuga. Abo abaafa nga bakkiriza Kristo be balisooka okuzuukira. Awo naffe abaliba bakyali abalamu, ne tulyoka tutwalibwa wamu nabo mu bire okusisinkana Mukama waffe mu bbanga. Olwo ne tubeeranga ne Mukama waffe bulijjo. Kale buli omu agumyenga munne n'ebigambo ebyo.